Omulimu gwe tuliko si mwangu, si gwa kujubisa, si gwa kukola ki. It is about mindset changing. Nti tukutunuza mu bintu, tukuwa solutions naye nga zitandika naawe. So abantu batono nnyo abakyagala, nomala abantu bakibuukira kimaze okutuuka nga ensi ekyuse. Abasinga obunyira bayinza n'obutajjukira twakitandika tutya, naye nga tukirwanyeeko twewano ku investigator TV 10, UNN, tuyina Uganda eyenkya eyo, tuyina YouTube channels eziwerako zetukwatagana nazo obulungi. So mpola mpola tujja kukyusa endowooza yaffe tutereeze eggwanga lino. Jjukira kino kikola wano wokka ku UNN. Tolowooza nti waliwo wonookisanga naddala kufa bali mu diaspora. Naye nga ne ku ground tulinayo abanywanyi. Investigator TV, TV 10, gano mazima Uganda yencha abafuba okulaba nti tulimbulula bana Uganda oba tubajja ekitambaala ku maaso kyabasibibwa, tulabike nga twenunula oba tufuna change eyannamaddala.